Kati bambi engeri gye bawangalira mu mbeera, ate abantu bamu bagenda bafuna challenge ng'embiri gisinga amanya gaabwe obunene, be basinga obungi. Okitegeera nti kasita ofuna obuzibu nga omubiri gwo gusinga erinnya ly'obunene. Kati awo obuzibu bwetusanze n'abasajja abo, kubanga tusobola kuŋŋamba nti ffe tetumanyi luzungu, kale tukkiriza. Kati album ate lwaki ojja? Kati okimanyi nti bali bacommunicatinga nabo, tebannafuna na message ye. Kati kitegeeza n'abasasula abasasulira bwereere, munonayo seereza abandi za bwereere, kubanga target yammwe mwennyini mugamba muconfessinga nti album tugiguza ba luzungu, si abantu ba vernacular, si wekiri? Ate nojja ku platform z'Oluganda, olwoba otunda ki? Kale ebyo nno nina ngenda kukola gundi yange, ngenda kukola ne Kasuku. Eh, anti bagambe. Ngenda kukola ne Kasuku. Ate nga ensobi gye bakola, I have my complete submission about that. Anti bagambe ensobi gye bakola, bonna ne beegatta, they attack Saha, they Saha at their own risk. Ne banayimbula nga 1000. Aka naawe oli mu kulwanira ttiimu yo, nze siinaako buzibu. Anti gambye buli omu alwanira omuntu. Eh, Saha ye kasita yina alumba Saha, amulumba ku risk ye. Ojja kutta omuntu. Kati abo nze nga nti abo balina obwongo, abatunda ebintu mu Luganda ate baagala kuguza bazungu. Awo nawe reply zino zonna bazireeta mu luzungu. Okimanyi nti ffe twategere naye anti boogera. Ate wandibitegedde. Anti ffe tebanditufuddeko, ffe si market yaabwe. Anti baddamu mummwe aba market ya wano, Eh. abalumba album buli lulukya. Anti ffe album teyanditukutteko. Simon walomba wayimba mu lugwalo olumwa. Naye Wipolopolo Banga yali abaddeko mu Lulugwala, n'ajja mu Uganda, n'agenda mu East Africa, n'agenda mu Africa. Anti kati album yayo kyebaba bakola, bagipromoting enfe wano etambule. Okusoka gwe oli DJ, gwogaana ogizanya mu bbaala. Eh? Gwogaana oba ekuba mu mabaala g'e Kenya. Omwana bat. Abo nno beesiba essatu ebbiri ntono. Awo buli ali awo omubiri gwe gusinga erinnya ly'obunene ajja kukiwulira. Abo abatunda ebintu mu luzungu, mu Luganda ate baguza bazungu, ate negyo emyaka tegimarketinga eya album. Basajja bakulu abo tebasaana ku marketinga eya album. Tekyetaaga ng'ozadde zadde nnyo. Okitegeera? Olina ebizibu bya school fees, wakatandika okugenda mu bbaala, onyumirwamu obuyimba bubiri, ate ne bakugamba nti omukazi omwana amulese mu nnyumba, genda omusange. Eh. Ah, ah, byetaaga baana bato. Ebyo by'abaana bato. Naye gwe bodde awo noŋŋa nti omanyi nnyo oluzungu.